Non, il y a un nga buli story jenteka yonna osobola okugiraba nina mukyala wano angamba nti wa myaka 59 yajja omuliro nga mwana muto na ye kati atembeera emuyitiriddeko twagala tuwulire ebimukwatako nyabo bakuyitani amanya ineda kalahuma oli wa myaka emeka 59 atano namwenda bakuzaala wa ekasule yegeko wanje Kasele kyegegwa. Oli mutolo. Ndi mutolo. Bakadde bujibali. Nedda yomu. Mama omu. Ani aliyo? Mama. Mama akola mulimu ki? Taina. Ati tata? Yafa. Gwe wasomako? Nedda. Gwe wasomako wadde wadde? Wadde. Mpozi omuntu ali yeetaaga okumanya buzibu ki era bw'atandika butya? Nakya muliro. Wanji? Nakya muliro. Omuliro gutya gukukwata gutya ne ngobwama mukasoliya ogere mpola mpola mukasoliya omuliro ojjaddi omensanvu mu muka mugumu ngolina emyaka ngemeka etaana ova kuki okujja omuliro simanyi olinamu ku nsimbu nedda kati wajja otya ne ngobwama wagugwamu wagwamu muliro wagwamu sepiki mukasuliya nenyemukira bweru enyemuka bweru mama yali ludawa alikuluzi ani akutaasa tata wange tata yakutaasa ngomaze ogwa mu muliro yakutwalako mu ggwaliro ebbanga eryo lyonna iye mulago otyo amala emyaka ebiri otyo yakutwala emulago ne omuntu mpozi akulaba bitundu ki ebyasinga okukosebwa katoleko ku mutwe amutwe amaaso naye omuliro ogwedda bwe gutyo ne gubeera nga paka na kati gukya nga gukyazuuka bwe gutyo enyana zino zaakona gyaki zaakona bazisala ku bisambi yennyama gy'olaba ku mutwe baagisala ku bisambi baagisalako ddi emyaka eyo Niyasira kati evulula. Niyasira. Kati njagala okutuuka ku nsonga ekusitudde okuleeta ewakkono. Nsonga ki? Y'okunyamba abawuliriza. Oyagala bakuyambe batya? Mu ssente, mu bintu byonna. Eryo eriiso ery'omukono ogwakkono liraba? Nedda. Teriraba. Ni lwaki abasawo tebaalijjamu? Simanyi awo. Obulago bwennyini. Nabo tebusobola kukyuka. Ati ndoza n'amalusu gaba gakulukuta buli kaseera. Omumwa kitegeeza gwakutukako. Ogwa waggulu n'ogwa wansi. N'okutuka akutukako. Osigazaako kumu. Kati owuliza kumu. Ogenda gawulira. Gawulira. Ati ebyokulya obikola otya? Ebikonkomuka. Obirya bifuluma. Alia butini butini. Okunkumuka kye ki? Niragala. Niragala opano le niragala. Alia emmere nga bwe. Ng'efubutukayo. Kati gw'olinayo ku mwana. Ye. Mwana wa muzaala mwana. Mwami yamukama yakyalisi. Yamukama yakugamba kigambo ki ekyasinga okutengula asobole okuwa olubuto. Sajja bwe bati. Abasajja bwe bati. Kati ye ali luddawo. Aliyo. Abeera yeka naye abeera. Omwana amuyamba. Nedda. Tamuyamba. Eriiso erimuliraba. Kutona nawe. Nabo kutona.
jiraba mukatoni. Kati yagala abantu kuyamba ki? Nanyende ku sente, byande ku sente ngende ku mudwaliro. Nanga nangende gundi luharwe. Mbarara. Luharwe, bakole batya. Naje mama afagana, sente zambula. Nanga nangende mulagu, sente zembula. Inde za ko ngi. Akinga basaba sente meka. Nese manyi wamma. Semanyi. Nyenga bwobo ngo kuchategeera bulungi. Ntegeera. Kati wano otuuse kotya. Amano ya yandeze. Yawulirize e programu yo. Nanga mama tugende kutwale makoni asoko yamba basobola okudaabiriza tutwale amatwalire erinene. Kituufu amaze magali tumanyi sente. Okay, gwe munnange ali eyo atulaba. Njagala okubeebaza omukyala ono muwala wenze yamuleesa ngambye nti singa bafuna emitwalo 50 si bwe ngambye kiwakiriko emitwalo 50 tusobodde okusonda n'emitwalo 52 n'essente zino ziyita ku ssimu zange ez'enjawulo ziyita ku Airtel ne ku MTN kati wano nyina emitwalo 50 kubanga bazisala mu mobile money era nyina emitwalo 50 abiri asatu ana atano tandikira obujjanjabi ogende wejjanjabi abalungi beebaza nnyo mwe bali kuyamba ku bantu teweerabira ku subscribinga ku mukutu gwaffe n'okunyiga akadde stories zaffe zino bana imuzi followinge musharinge omukutu gwaffe guno mugwagale kubanga guyamba omuntu owa bulijjo beebaza nnyo webaza abantu abawuliriza Mwana wananga wanyambi. Mbeba za mwevali dala nyenyenyo. Era nchinkia yetu haka nyo. Nchia vulu wamu. Temunye ganya.